mpulira mbeddeyo mpulira nnyongoledde mpulirira ddala oba nkugamba entya simanyi oyinza kikugamba naye kyobamanya mpulira ng'afudde. Baali bakukyayeko? Olwedde nze bankyawakyawa dda abayitirivu abankyaye. Omanyi bwe kiruma? Mmanyi bwe kiruma naye omala n'okita afiiriddwa tasula ku malaalo. Jamshid talina kukyala. Kati waba nga kisazeewo kibeera onaakola otya? Nga kibeerawo kitya mazima ddala nga kibeerawo kitya? Kyogamba ndi mubi nnyo ndi mubi nnyo sista wange mulungi oli mukyala mulungi. Kyenva nnina okugamba mami wange yaŋŋamba nti abasajja ndagala namutezegwa mu lusuku. Oba okyakaabira ono najja n'akwagala ate ebyaddala ebiriyo newerabira n'oli. Nze saagala oyo kuŋŋamba nze gwe njagala ye Jamshid njagala yabajja era yabajja. Anti olaba kiyinza obutasoboka kuba kati luno lwe lunaku olusembayo okitegeera. Siri sisitawo kituufu naye kati naye sina kyakukola. Luli wiiki ewedde nali manyi oba osanga kinaasoboka naye nange mpeddemu essuubi ekyamazima. Olaba tulina okukola ekisoboka guno omukolo guleme okubaawo. Naye simanyi tugenda kukola ate nekisooka wulira n'omusajja yennyini yakkiriza ne gwe tulaba omusajja akwagala n'atakwagala. Omusajja omutuufu singa yabyewala dda nga yamulaga n'omulaga nti akulina okitegeera. Singa yamwewala dda ng'olaba nawe waliwo enjawulo naye gwe buli onoddeyo n'okaaba n'oweezinga mu buli n'okaaba ekina kyo kigenda kuzza kuba nange ndaba naweddemu essuubi. Olaba zino ennaku zonna mbadde mulwadde bwe bulwadde obuluma teri kirala. Anti bujja kuluma era bunkumaleko n'ennyama kubanga era teri kigenda kukyuka. Nze siraba kigenda kukyuka ekyamazima. Tukole tutya nanti? Leero mbaga olaba ali eri ategeka amanya amakanzu g'omwami. Bali mu kwekola zi make-up tebamanyi nze ennaku yange. Naye baba yandibadde asigala ewolikeni wanandekera omusajja wange. Anti ate olaba naye gwayagala kati naye weeteeke mu bigere bye kati nga naye bw'okaaba nga bw'omwagala naye bw'amwagala. Engeri gy'oli nti obeera ne senga tesenga mukadde mukulu ategeera nnyo gwe pulaani ze omanyi amagezi ge gweobeera omanyi ekiddeho kati tukoze tutya kati gwalina okunnyamba mu kino sirina mulala. Naye bw'eba sitampu mami naye yagikoonamu dda. Iwe kinga okaali kwambala? Angende kwambala naye nkyalinza abagenyi. Ojja kwambala saawa emmeka nga tuli kwetegekera mikolo? Obudde bukyali. Bukaali butya? Essaawa zaakawera 2. Ng'oyo abagenyi bali kuyida? Bagambye abagenyi batukwasa ku ssaawa 2. Abagenyi bagenda kutuuka nkubula ekino. Abagenyi batukwasa ssaawa 8:90. Kati nze ssaawa 5 ng'amaze okulya nga nzikuza nga ngenda nteekamu engatto. Ng'omaze okulya okujja kulya ameki ng'ate batulijja kulya nga abagenyi batuuse. Kyokka manzi asikali sigenda kufuna mmere bifo nga sinaba oliriza nga nyinazi beera sirias nga sinaba kugenda ku mikolo olina okubaako k'oleeta nensooka n'endya nga nze nga nnyoko. Akati olowooza oti njija kuibira ennyama y'abeene? Ye iwe mwana ewere tufumbye bisiriasi niza akulembere n'ofumbayo emmere eri bitoge. Kati okitegedde gwakulembedde okufumba? Ati tujja kugiba tujja kuleeta sikubba kweyita wali emmanju ngambe asikaali oba ogamba akawala kuba kuyiba nze ndi kali kagamba kana akawala kandeetere wakekobera nte titina akali kufumba tekalima nti jja mu jihoni. Kati olagawa nijagula bintu kati bireke oba togesobola kumpa kyakulya togenda yita wano nzayina okulabya kati ondabere mbande amuno mba nakoba bosi nkiki oli musine ekintu kisine ati ndogoyiraje olina okwambala. Ngenda kwambala mangu kati twala ambale tunume zena ndikuva eno naabe namba nze ngenda kuteekamu mangu ssaawa ezo 3 4 5 nga bagenyi bayingira bonga yangu wano grabayo ndeeterako ne ku birala awo kale oba ogaanyi
naye benaaba mwanyinaze agenda kusirwala nno omulaba tesobola kundetera ku mmere endyeko. Ronita, naye gwe omulaba mami bwanyuma. naye gwe naye kimanyi mami mulungi gwe, Mukazi mulungi nnyo ate nnyo. akasige kamulabisizza ddala bulungi. Sokoleka endabe Laba apostinze gwe labayo bulayisi bwe babuwadde. Laba comment. Naye Laba okimanyi- comment. Hey. You're so beautiful. naye gwe okimanyi mami bulijjo yeefeedinga bwefeedingisa, ate mami bw'alina omukisa njagala ndabe ku mwami agenda omwanjula mwana gwe. Mwana gwe nange nninze mulaba. Agenda Nze sooka endabe agenda okwetwalira ekita amata. kinyongere. Laba kano akazeeko eno wansi. Ibaddaye. Olaba anyumye bw'atyo mu kateeteeyi kati olwo wanaateekako gomesi ye ey'omukolo olowooza anaabati Agenda kuba mataala. Agenda kuba ttaala. bannaye Laba ka lipstick. bambi kikazi ekyo kinyumye. Laba wano kano buno babuyita batya buno? Akasige naawe mama muto Namba buneeno. bu eyelash. Eyeshadow. Obwo eyeshadow. Mama muto naye tonswaza. Buno bu eyeshadow bwe bateekako kuno. Naye gwe bambi kinyumye. Bambi anyumye bambi mukama nze mwagaliza obufumbo obulungi. Nange mwagaliza Mukama. obufumbo. Naye gwe. Laba kano kayakakasukayo katikati. naye bambi anyumye nnyo okutwala ate Kiki gwe? Wenno otujja mu muudu. ano Wonna jangu tulabe. atononera ne muziza Twaleni ez'omukolo omusiru. Mukolo. Mwenna muvudde eri mu Zuuma tetwabalese ewaka. mbuuza gwoza okola ki? Mbwera mbu nanyumye. Mbwera mbu kati mbulaba mbwa kati olwo bw'aba anyumye. Eno nuguyo. Mwatulese waka mwatusibiddeyo mwatugambye nti tetuvaayo bamweze n'amagulu gaffe. Ate ne mami yabadde yatuyise ku mukolo. Kandabe. Olulaba bwe yanyumye. Ng'anyuma biki? Ate ennugu kikati tulina ennugu ku muganda Mulinga balina namazi kati sooka olabe kati anyumyewa sooka ombulira anyumyewa. bwe tolaba nga Bwe akasige tonalaba bakamukubye bamukoze bulungi. Gwe ne bwe banakusiiga ebyenkana wa tojja kunyuma. Wama jabu. Satolini we yamunyumisa. Gwe nno nja kukuba. Twala eri tolina byonna. Genda nawe tolina. Genda twala eri ennugu. Geza omukooneko. Jakawa. Geza omukooneko weepanga. Mulabe. Kandasonyi okubanga nina ennaku yange. Genda mulabe. Ennuguzo nnyini. Olega ebibina. Wamazaayo Zaayo ka- ate katumulabe tukusaaliza akusinze. Labayo laba ne ka video. Nawe fumbirwa. Laba ka video. Geza. Ozapita tujina jijemu. Jijemu. Jago olabe ne ka video wa Maronita. Okalaba bwe Nawe fumbirwa bakupositinga. Mulabe. Addaye gwe ganyumye bulala. Jago akalabe. Mukube mukooneko. So then buddy. Action. Ng'oli kuseefuza maama. Ni mazima ddala nkuseefuza. Omanyi biri ebyana bwe bimanyidde. Batabaweze bano ebimumba ne bannangira. Bandaga ebifaananyi by'ababa nga bw'anyumye. Si kyekyo anyumye toka anyumira ku musajja wange. Kati sifaayo nga lwaki sifaayo ntya? Oyinza okuyiya pulani dagolowooza mbu weeno y'enkomerero yaabyo. Pulaani ki gy'oyogerako? Simanyi nakyakukolera. Ate nange bulenda omuntu akaaba naye mba mpa njagala kaaba. Gwe tukaaba gwe yiya pulaani Nange wanaye byansobedde dda.
Kusomera sibakitegeza nze ngenda kufa. Nina pulaani endala. Kyogamba olina pulaani? Yes, nina pulaani gwe amaanyi tegakuvaamu. Buli kimu kijja. Tewansuubiza okumpa ekirabo? Kati nina okukolerera ekirabo kyange. Ate ne kale akateteyi ke wajja e Dubai. Nja kukakuwa kasita bigwa bulungi. Nga tugenda kulya mu butuufu mpulira nfa. Tofaayo, buli kimu kigenda kuggwa. Olina pulaani? Iye. Okakaza? Iye. Gwe wano kati w'olina okulagira amaanyi. Okitegeera? Wano olina okulagira amaanyi osigaze ekikyo. Naye abanange otegeera. Nensaba mami tabimanya nti mbibaddemu. Kyobumanyi kyaffe babiri. Kubajja kunteeka ku muti anzite. Saagamba nti kyababiri. Kyobamanya teri mulala agenda ki. Bwe toggwamu maanyi. Akakantu bwekakola ojja kubonyaamu. Ate mami yanjigiriza obukodyo buli kimu nkitegeera. Buli kimu ntegeera. Olaba olina okwebeereramu. Bw'oba oyagala nkuyambe naye weebeereremu obeere. Mulowooza Ate bizibu kiseera. zino essaawa zakigwamu zati. Ssaawa mmeka tunula ku ssaawa yo ssaawa mmeka? Ennyumba eddugala, ebintu si bisiimuule, obutambala bwonna buli naaganaaga, bwe nagambye okugolola, bye namugambye okugolola, simanyi kye yabitadde, mwagala nkole kye ssaawa. Senga, olindeko. Senga, omukozi waleeta waaki? Omukozi bwe namuleeta agenda namuleeta kukolerera nze na mwana wange, namuleeta kutegeka mbaga zammwe. Bwe muba mwali temusobola kwemalirira temwandirese emikolo wange kunkaddiya ssaawa eno, kunsussa we nninako. Senga naawe oyomba tuli mu kukunyiriza, wuyo tukuyiwa mu mikolo tukunyiriza mbu. Kwata muninkiniwo mumpitako mugende mulongoose ennyumba. Sinze ngendo gibalongooseza. Temummalaako mirembe ku ssaawa nva nnyuma. Saagala kunzijamiza essaawa eyo. Mwandigira sawa ne mugitwala ewala. Namuleeta kukolerera mwe mumusasula. Temummalaako mirembe.
Nnumiro banange kinize ndi oti muzungu bonanga abantu babyekolako ni anti ndowooza idda kumbona kwambuuze Action 2. ambuuza ati ebone ku eriiso banaye bankoze akasige nekeene kyokka mukulu wange endamu ende ino eidya ebintu eidya obikola bulungi bayidda kuntya bayidda kunkakasa kiziena nina okwekola ku nnume obulungi bunnume bulume bakobanga bulungi kuluma bantu ayi buno bunumye ananeringana ku nti banaena Wow! Ngonyumye. okakasa nyumye Mwana ngonyumye. Onyumye. Ano malaika yawa. okakasa nenga malayika Ani abikoze. asikali Buja bimanyi. tegeeza kati sinze namukose Kitegeeza naye ne omwana ankola. Omukola abantu gubawuba kwekola kuba ne mwana gwonyumye. bananyumize obwedda ndiraba ngamba naye nganzi tegeeza sinze namukose nze namukokose kubanga omwana Nali nyo akokose kituusiza. omwana akokose nankokota kati nze namukokose Wallahi onyumye mwana gwe. Beautiful. kumbaga bagenda kuŋŋamba bati Gwagenda osooka ali ku mwanja. njala kukolanga bino bwenti Byonna bikunyumira byonna bikusaana gwe bikole. kitegeeza nyinga bamuno bamudde abakolanga bino mbo Ate n'obuuza. Kyenva nkwagala mwana gwe. Baita oli mukwano gwange nnyo. mukwano gwange siina bisambi Kimanyi tolina mpisa. siina bisambi Nina ddiiri. Gwagenda okukola ku byokulya mu kiyungwe byokunywa ebyomugole. Mwana gwe njagala ebyokunywa byomugole kino si kyabwereere totyaye kuba otandise okutyaye ebyokunywa byomugole omusajja ebyomusajja toteeka mu byomukazi oteeremu kano akantu okanteeremu konna nga bwe kali totoolako oba ojjaba ogize okateekemu mu byokunywa kati omala okateekamu tobaako naamuwona w'obiyimiriza mbu oba omala ekkola kiwuukateramu booti weke kati kibakweke